ebiri twasobola okubanga tufiirwa abantu abaali abayitirivu ennyo bantu bayitirivu twabafiirwa omwaka gw'enkumi bbiri amakumi abiri mu ebiri era buli mwaka ng'eggwanga Uganda tuzze tufiirwa abantu abangi kati ng'omwaka enkumi bbiri amakumi abiri mu ebiri twafiirwa omukulu amanyikiddwa nga kyali sinzozo twasobola okubanga tumufiirwa Natufirwa Dr. Crispa, Dr. Christopher Ndugwa. Twafirwa mukura manyiki duanga Emmanueli. Dokitali Emmanueli tumusime mutebire. Ginakuzo mweza makumi abiri musatu. Omwezo gwa Januari. Biri makumi abiri mwebiri. Mutebire yatufako. Natufirwa Faza Simon Rokodo. Mkumi bira makumi abiri mwebiri. Weneya tugenda kusubu. Arhaja Runa Muonge. Yatufako netufirwa emoli moli papa Augustin Husbane Remukol ngena kuswa mwezi tano mwezi ogoko bili omwaka nkubili makumi ya bili mwebili oyile ya tugenda ku speaker wa parliament Jacob Lakoli Olanya ngena kuswa mwezi makumi ya bili inakuswa mwezi makumi ya bili omwezi ogoku sato omwaka nkubili makumi ya bili mwebili Jacob Olanya nga yakatuula butuuzi mu parliament okumala emyezi kumi na gumu gyokka yagenda maso n'okubanga kuba bayi nagenda ekala namu yagenda maso n'okubanga atufaako naye mu mbeera bw'etyo kufirwa abasajja abo ab'amaanyi omwaka ogwo era n'okujjukiza nti ne mwayi Kibaki wali Kenya yafa mwaka gwa 2022 omwezi ogwokuna genakuza omwezi amakumi abiri mulimu omwaka gw'enkumi makumi abiri mu ebiri atufaako omukulu oyo kati bantu bangi DJ Alex Ndawula yali mukozi wa ku radio omukulu amanyikiddwa nga eri tumwine genakuza omwezi amakumi abiri mu taano omwezi ogw'omunaana 2022 akuba ssama akuba bayi mwaka gwa 2022 nsose kuyitiramu ku esaide eyo Yona Kanyomozi, ono mumanyi bulungi nnyo, naye yatufaako. Jakana na Duli, atufaako. Ahmed Kasiringi, yali musajja munamaje. Paul Muwanga, Paul Kawanga Semwogerere, atufaako. Biri makumi abiri mu ebiri. Okitagade, kakati oba tugendako. Kati buli mwaka, mwana tugubaka abantu be gusika, gubaka abantu be gutwala. Munange ekibeera ekyennaku kakati ne mugwanga erya Uganda era munnanga omwaka guno era tusobodde okubanga tufiirwa abantu abayitirivu abaamaanyi mu gavumenti abantu ba celebrity abantu be basinga okwagala n'okugoberera nga mwana tubagenda maso n'okubanga batufaako mu mbeera bw'etyo nsoke mbaweeko ani era ntandikiriwa Kansoke n'omukulu amanyikiddwa nga Keith Muhakanizi. Mwaka gweguno. Muhakanizi. Yatufaako. Mwaka guno. Keith Muhakanizi. Sajja yali yakuguka mu byenfuna. Era ng'ebyenfuna yali abitegeerera ddala. Yali permanent secretary minister ya finance okumala akaseera n'akaseera wafiira nga wa myaka nkaaga mwena egy'obukulu tusobola kwogera bantu batufuddeko ab'amaanyi mwaka 2023 n'olekayo omukulu ono amanyikiddwa nga Keisi Muhakanisi afa nga wa myaka 2024 So kati yomu kwa abo mukwano gafatuliriza abagenda okubanga bajukirwa mu byafaayo by'eggwanga Uganda abajja okubanga bajukirwa era mwaka guno gw'enkumi amakumi abiri mu ebiri abagenda okubanga bajukirwa omukulu amanyikiddwa nga Keith Muhakanizi omulala y'omukulu amanyikiddwa nga Katulubwama yali mubaka wa parliament atenga munakatemba nga muyimbi nga munnabyabufuzi yali munnabyabufuzi yaliko mbaka wa parliament
Yema nange wamala ne bamusiika kaluna bivamu natanduka okubanga ayimba saako n'okuzannya emizannyo ngenda kuswa mwezi musanvu omwezi ogwo mukaga 2023 maone tegali marungi gasobola okubaga gatambula gagala gato ne yali afudde kere kirwadde kyali kimuse kyali kya mutima oyina ine tumufirwa omwaka ogwo omukulu mulabaga tusobodde ogwo tufiriddwa omwaka guno yomukulu amayikiddwa nga Huseini Chanjo ono aze achogera lunye ngo musesa gole sowani kye sowani eno jengula mujiraba ngenda kujirira ko muntu azachogera lunye nti bamuwa obutwa oshigedd azachogera lunye nti bamuwa obutwa era munange tagenze maso nokubanga alama mwaka gw'enkumi bbiri amakumi abiri mu esatu omukola mayikiddwa nga Huseini Chanjo njagala okutegeeza nti tekwagenda maso n'okubanga gumuleka yagenda maso n'okubanga agufiiramu so kati oyina iyo omu ku basajja abakulu wano be tusobola okugamba nti omwaka guno basobodde okubanga batufaako mu mbeera esingira ddala okwewuunyisa n'engeri oba esinza okwewuunyisa ate era nga bafudde ne basigala ku myoyo saako ne ku mitima gy'abantu y'omukulu oyo amayikiddwa nga Huseini Chanjo. Huseini Chanjo ono yaliko mbaka wa paliamenti owa Makindye West era nga yafiira ku ddwaliro ery'ekibuli gye bali bamututte okubanga bamujjanjaba. Kale no basobola okubanga amawulire gatambula nga galaga kyomukulu amayikiddwa nga Huseini Chanjo yali agenze maso n'okubanga ava mu bulamu bw'ensi. Yali mu paliamenti okuva mwaka gwa 2006 mpaka 2016 yali wakweyongere kubanga abantu yali akiikirira bali bamwagala nnyo naye olw'obulwadde tiyasobola kubanga agenda maso n'okubanga akola ki tiyagenda maso n'okubanga obulwadde bumukkiriza okubanga yeeyongerayo era bw'atyo munnange ensi n'agenda maso n'okubanga agisiibula. Omulala ye minister amanyikiddwa nga Charles Okero Ngora. Charles Okero Ngora ono yakubibwa amasasi bodyguard we ngenda kusoma mwezi bbiri omwezi ogwokutaano omwaka 2023 omukulu amanyikiddwa nga Charles Okero Makdongo Ngora yagenda maso n'okubanga akubibwa amasasi agamujirawo mu budde era wafiiridde nga wa miaka nkaaga mwena egy'obukulu. Charles Ngora ono amole gasobola okubanga gatambula era nga galaga nti omukuumi we oba bodyguard we amanyikiddwa nga private sabiiti yagenda maso n'okubanga amutunuzaamu omudumu era bw'atyo n'amukomerera ebyasu. Private Wilson Sabiiti yagenda maso n'okubanga amutunuza ebyasi mukama we bw'atyo okukakkana nga amukonkonye ku jjoba era bw'atyo ono nassa omuka gwe ogw'enkomerero era wano wavone debate yagenda maso n'okubanga eyambuka debate yagenda maso n'okubanga etegeeza nti abantu bangi mukwano gwaffe atuliriza abaali bongedde okubanga bafa abaali bongedde okubanga abajaasi bangi nti tebaali basanyufu abajaasi bangi tebaali basanyufu baali bakola naye nga bakola katono tebabasasula era nekyabamu ne bateeka ne gavumenti ku bunkenke n'okubategeeza nti ne lwaki temwongera bantu kasente mwongere abajaasi akasente kubaga nti private sabit waafiira yali agenda maso n'okubanga abanja gavumenti oba yali agenda maso n'okubanga abanja gavumenti ate saako ne minisita nga mubanja akasente ke ono agenda maso naye n'okubanga akola ki agenda mu maaso n'okuba ngattibwa mu mbeera bwetyo agenda maso n'okuba ngattibwa mu mbeera bwetyo. Omulala gw'otayinza kwerabira mwaka guno y'omukulu amanyikiddwa nga Isma Olaxes Jaja Ichuli amanyagaye Ibrahim Tusubira aka Isma Ichuli oba Jaja Ichuli
abafubuka bamuli amanda ambebi asebya mutira wu ne makasera kano kewali ayinza kumanya dara kiki echavira kwa mukula manyikidwa nga jaja ichuli ogenda maso no kubanga afa nga nakuzwa mwezi mukago mwezi ogoku 5 2 3 omuvubuka oba omuntu oba omusajja oba omukazi fena gwe tamanyi mukasera kano yasobola okubanga alumba omukola manyikidwa nga jaja ichuli emmotoka ye yagirimu ne driver manyikidwa nga masiyasi waswa bwatyo emmotoka ne bagikuba ebyasi era okukakana nga jaja ichuli Ibrahim tusuubira lubega omulambo gwe gwasangibwa awo era bantu manji bagenda maso n'okubanga batuuka okulaba ku kyeki baddewo saako n'ebyo ebyali bigenda maso n'okubanga bitambula soka kati jajja ichuli njagala okutegeeza nti omu ku abo abagenda maso n'okubanga bafa mwaka guno era ngono yafiira mu kitundu ekimayikiddwa nga Kyanja Central Zone gye bagenda maso n'okubanga bamuttira afa nga wayiseewo akaseera katono ngate minister manyikiddwa nga Charles Engola nga naye attiddwa so ne jaja ichuli mu kaseera ko mwagenda maso n'okubanga afiira ati munaye nkuyisizaamu ku biki ebitambudde omwaka guno by'otasaanidde okubanga weerabira kubanga naawe ng'eggwanga Uganda beebikwatako so kati omukulu oyo yamanyikiddwa nga jaja ichuli y'omu kwabo mukwano gwange mpuliriza abagenze maso n'okubanga omwaka guno tebasobodde kubanga bagusimatuka yadde n'akamu n'akeddagala bagufiiriddemu omwaka guno bagufiiriddemu omulala gw'otasobola kubanga osubwa oba gw'otasobola kubanga obuusa amaaso y'omukyala omuyimbi amanyikiddwa nga Evelyn Lagu Evelyn Lagu abamu ndowooza temukyabajjukira ndowooza tuboogera ne mugatira ye omuhangu obajjawa Gane muganti omuhangu abo obajja ludda gwa mwaka guno omukyala amanyikiddwa nga Evelyn Lagu yagenda maso n'okubanga mukwano gwa fatuliza afa ono yali amaze akaseera akawerako nga ayira obulwadde obw'ensigo naye munnange teyagenda maso n'okubanga asimatuka mwaka guno mwaka guno teyagusimatuka bwatyo yagenda maso n'okubanga sabambi omuka gwe ogw'enkomerero kati mwaka guno nagwo mukwano gwa fatuliza njagala okutegeeza omwezi gwali gwa 9 we yagenda maso n'okubanga afiira era nga waafiiridde yali myaka nga 40 egy'obukulu mwezi gwa 9 era bamusiika ekalungu mu Masaka so kati abe bamu ku bantu mukwano gwa fatuliza bakirimanyo baba amaanyi betusobola okubanga tukubuulira abafudde omwaka guno omuli omukyala amanyikiddwa nga Joyce Mpanga yaliko minister mu gavumenti ya M7 ate saako ne mu central gavumenti mu bwakabaka bwa Buganda so abaddewo okumala akaseera y'omu ku bantu abasobola okubanga bashepinga ebyenjigiriza mu ggwanga erya Uganda omwaka guno y'omu ku abatasobodde okubanga balutonda naye asobodde okubanga agufiira mu bantu bangi abe mbadde nina okubanga nkutuusaako naye kasooke tugendeko katono wano omubulango babaka maffe bwe tukomawo wano we tugenda okubanga tutandikira tova ku mukutu